Omunnango olutalo lwa Rema Namakula ne Dorren Kabareebe lweyongedde okukulira ddala era lwenjogerera mukwano ne bba wa Rema Namakula oba ex oba eyali Eddy Kenzo naye amaze odduyingiramu. Luno simanyi gye luggweera mukwano, weesonyiwe mukyala waffe oli malaya bannaaye mbu Dorren Kabareebe malaya naye bino nna mbiyina mu maaso awo ate ye munaaye Ssebabi kyokka ekyewuunyisa ye Ssebabi naye ate avuddeyo n'avuma abakyala abazaala abaana ababi naye mbadde saagala obisubwe mu maaso awo. Naye nga sinaba kubanga mbikutuusaako mukwano, mbadde nkusaba vidiyo eno sooka ogimpeereka like era mukwano neesaba gwenda nakusubscribinga nokubuuza Nsasuvia News ti mukwano subscribinga era ongende mu notification bell oleme kusubwanga buli kimu kyonna kye mba nteekanga yate era nabagamba sijja kuwa kwebaza gwe wenna yasubscribinga nokubuuza Nsasuvia ti mukwano wakola kyamaanyi wakolera ddala ekisinga era gwe wenna omuntu oli oyagala kulangira bizinesi wano ku screen mukwano nteekawo enamba enamba tokuba yawa kisapate nawo ng'ojja nga tusobola okukola ki nga tusobola okukikwasaganya munnaye abantu banyiivu abantu banyize bagamba malaya oyo mbu Dorren Kabareebe malaya avuma atya omukyala omufumbo byonna byonna mbiyina mu maaso awo mbadde saagala obisubwe kyokka ekyewuunyisa Dokita Muzaye talina nakamu konna ke yavuddemu kyokka ate ye munnaye Eddy Kenzo naye agamba kino ekintu kinkubye wala ovuma otya omukyala wange ovuma otya yali ex wange ovuma otya yali mukyala wange nti malaya bannaaye byonna saagala mubisubwe mbiyina mu maaso awo bannaaye anti kyanyambala bwe ntyo munnange ye olutalo Rema Namakula kw'otadde ne Dorren Kabareebe ate otandise okuyingiramu n'abantu abataalwebaddemu oba ngambe bwentyo munnaye emabegako awo ebbanga eriyise navayo ne mbaleeterako nga Rema Namakula ataddeyo post kuba yo post mukwano teyabadde yajjo just bantu baagala bwagazi ngambe oba kunaawula ntalo ndowooza kati wayiseewo emyezi ng'esatu yavaayo n'ateekayo post n'agamba nti ye mukwano abantu aboogera mujja kwogera mujja kukola kyonna ne naye tagenda kukkiriza bantu kumunyigira munyigo ku stage ng'abayimbi abalala abe sitagenda kwatuukiriza mannya nti no ye bitagenda kola kitagenda bikola kuba ye ekisooka mukyala mufumbo ate ye ekisooka ayina abaana ye ekisooka ayagala kuuma ekitiibwa kye ayagala abaana be babiri ekyokulabirako nti maama yali muyimbi yali sereebu naye nga ayambala bulungi nga yeeyisa bulungi mbantu kwegamba nga ne waba ali ku stage era nga ddala ye ekitiibwa kyasigala akola ki asigala akyewa munnange eyo post teyabadde yaggulo eyo post erudde oba kati myezi giringa enaku esatu awo era nzijukiramu mwenna abagoberera buyinza Nsasuvia News eyo post nagibaleeterako ne mbagamba munnaye Rema Namakula amaze n'ayatula ensonga ye lwaki tayagala mukwatirira ku stage era oba weegendereza Rema Namakula ng'ali ku stage teri muntu yalaze n'amunyiga simanya kumunyiga munyigo simanya kumukwatirira ate bamukutte ku bbeere ate bamukutte wakati nkutwalawa ensonga yiino bannaaye zo mukwana entalo za kuno ku social media sizakuggwa kuba luno oluba luggwa luno lwolekeera ate basitula luno kati mukwano ekyajjeri Dorren Kabareebe bajja lumbaganira Rema Namakula ku message eyayita edda emaze emyezi ene emabega kiki kugamba yamugambye munnaaye wadde weetendo ekyokwambala obulungi tekikugasa ng'olina abaana babiri ate nga babaana boyina nga bataata banjawulo ate nga abo bataata bakuzaalamu nga tewannaba nakukuba mpeta ninduka nkulabira obuswandi oba obunyivu bwa social news batugambye gwe malaya tolina kyotugamba Dorren Kabareebe mbu malaya era wenjogerera ssaawa zino obwo obufaananyi buyitiŋŋana nga mazzi nga woolabawo buno ye Rema Namakula mmere yawaka home food ate mukwano oli yawandiise message ng'asookeriza Rema Namakula Dorren Kabareebe buno ye public figure kugamba ye buli asanze yakola ki ye buli asanze yalya bannaaye bibiri saidi ezeeyo mulimu okutankula olutalo naye ng'omanyi olutalo ojja sobola oddumalako kati ssaawa zino ye Dorren Kabareebe waali yejjusaga muba nayogedde byaki era maaso awo nina ka vidiyo Eddy Kenzo naye avudde mu mbeera agambye munnaaye Dorren Kabareebe weesonyiwe mama Maro talina ttabo omukwano bashonyiroza olutalo Rema Namakula ye gyali asirise tanyega yawandiise message emu n'engeri message olabe mukwano bo batandise edda nabo mulwanira waliwo omu agambye Dorren Kabareebe we agree with you Rema has a different kids from different men but you also have a different banaye abortions from different men naye ndowooza Dorren Kabareebe teetaaga kuwa nnyo obudde kuba olaba avuma maama we olw'okuba yamuzaala mbaganda teetaaga kuwa nnyo obudde kasooke kuteereko ka vidiyo ka Eddy Kenzo ate ng'amusabukira lwaki avuma mukyala we lwaki avuma maama amaalo bannaaye bino byo simanyi gye biggweera. What's up? Tuli mu generation eyogera ennyo abantu boogera nnyo ennaku zino
mbalaba buli wamu ku social media buli wamu people talk too much. Buli omu apulingayo essimu ye natandika okwogera ebigambo bino na biri kubanga kati balina opportunity ya smartphone and social media. Naye bantu bangi life ebavuze speed, bangi batandise okukola ebintu ebigenda obattira future. Bantu bakola ebintu nga tebategedde nti bagenda kaddiwe oba nga tebajjukidde nti balikira ku makya bakaddiwe, ate ng'olusi content yo yakyaliyo naye bakyamuka olw'endulu ne likes ne bakola ebintu ebitali bituufu. So my friend, don't be part of them. Protect yourself, protect your future, be on top of your game. Manya kyoli era okiremereko. Nobody should tell you who you are. You know yourself better than anyone else. So please, kipopulate doesn't work. Biba bya nnaku 2-3 nga biggwawo. So please, keep your dignity. Yeah? One love. Yoyo no munange Eddy Kenzo namwe mwewuliddeko mu nsungu ow'ekyalo manyi bagamba gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Yes, wadde baayawukana naye waliwo akantu akabagatta ak'omwana ate oli ke yakooneddeko ddala nti abasajja 2 mu baana abasajja 2 n'abaana 2 mu bataata ab'enjawulo. Bashoinyozi mwatandise dde okukoloka omugambo mbu nga gwasula naye buli lunaku nga ye teyavuddeyo kwogera kigambo. Bannange oli dokita talina budde bwa social media. Buli kadde abeera mu ddwaliro naye ate ono ye Eddy Kenzo tukimanyi musajja muyimbi ye buli kadde abeerako. Bannaye ate nammwe mutulekere era mwagala okusala omugambo munoonya ogupolooka okuvumisa okwogezaako bannammwe. Bannaye bye biri ku sayidi ezeeyo.